Nyongero kwebaza akyatulaba era tugoberera ku lutimbe Gaagano Terefayina eranga lutimbe lwa Ssaabasajja Kabaka webali kubanga koli webali kubanga ogye komideko okuva nakola sodo kubanga lutandika mpaka kutuka kakano nanga akatiba sodo kubanga bakankwa siza ate nange wenjo kubanga kwasiza bananga bageesigika basobola kubanga bakongerayo akubuza kosimula yinze Arafati Musoke muzukuru wabente gamuzukuru wabente nateredde abantu muzamu gura sobola kubanga tambula nawe Gaburi job vanju babu gwanju babu chika kono buchika duna watu tunayongera okubanga tumanya isibosobodo okubanga etambula wachiri koko okubala na solo okubanga njawukana nawe olokutambula sobodo okubanga tukuba emabega ziba sawa 3 okutuka kusawa nya mbandi nawe ngatugeza ko okubanga tumiringule ensonga okubanga tuziitamu akalero kokala bikanga kalala muko team Iran team North Korea team China team America team Israeli, team Palestine, team Hezbollah. Ndoza mandi badde mukungana mangu ni musoro kubanga mutura. Musoro kubanga mufuna kugano gengendo kubanga mba. Wakubanga tegachi alimasu. Ndoza kakati kugasumula busumuluzi. Tujeke cho kubanti masu. Wabula tuberenga tugasumula busumuluzi. Webale kubanga utugo beri ya nadala guwe ya sinzi la kumotimba. Gano mbala mbela banyo nyo. Nadala ku Facebook nga mutu laba wetisutumu ingila live. Live na mwe ya basi ngo kubanga mutu gobeli nga mwili ku YouTube. Wagobeli ya programs of finger. Musinzi la ku X jite ya Twitter. Nemi kutu emilala kwa sinziro kubanga otugoberia okula chama nyo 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 nyini dala ya tulikumo okule nituongiro kubanga tukulio wa emyoyo akade tuba na katuno nyo ilanzi kizabo kiza nsuburo kubanga atandikira u atenu ulevanywa suburo kubanga tuja kubanga tumulamu unawo tumazo kubanga tumulamu tuja kubanga tukumamu nebi utepilala binji jukira nti tugena kudingana lili suburo kubanga tudamu kubanga tuitamu kukunsitano ya wachiri manji wachiri mega tuongiro kubanga tuweba kuminzani ya wabai midi debatia na kumanga nkulaziko ensimu kaga kunse kumesia sinzo kubanga za manyo wabla nga tuwaitu kilira wansi katingenda kubanga atandika kuyokuna ya kuda kuyokusatu yokubiri neso kera ndala na waliriziduwa mbibuze bize bimbozi wa bagaro kubanga bama nya Uganda imiridecha mbiyokuruanyisa nebiyokuwerinda biayo mbusabide busabizi wibata ampite mbuya na enga ya kubanga nkua kusinzia kuripoti manjidu wangia Global Firepower Index bienjo kubanga nkutusako obori yao mbibaso mbulo kubanga bada unyeza kugwangi ya Uganda wakatinga bali wa mune manafe haba World Banka otyo kakati njagala obelenga onzikiza bukiza soro kubanga nso sotura unakorewe soro do kubanga ankutege kira atrawa era atugobila na kume kerezanga soro do kubanga nkuisa isa amoko timeline butia urutaru wa Israeli na abasajja ba Hamas beruze rutambula wachiri okumori watandika mwezi gwali kwa Oktoba mwaka ogwede mwezi gwali munakuzo mezali musambu kakati tugenzo kubanga tutuka mu mwezi gwe gumu mwaka gusobodo okubanga guwera nezi janga nkulaga ebyajja bibera mwezi kumwezi mwezi kumwezi kakati njagala ebisoke berenga bisirikira mu katonoto ne sawa zino waliwo olutalo lugenda mu maaso wakati wa mawanga bilukyali lwa bigambo nite tumanyi gwaje lugenda kubanga lututwala wabula bino abanga lutukirira okusinzira ku buli omu wagezako okubanga yewera kinzo kubanga kijja kuba kizibu si mu chondo kya Buwarabu bano jwageza ko kubanga bewagira wabura nensi onanga boyongera kubanga etambula obogenze ku bulambe bwensi obagite map yensi onna ojagenda ku kitegera konti Uganda tetuli wala nnyo naga mawanga oboli awe entalo zizigenda maso no kubanga zitojira tukoze sobogoro mulobwe mukulika ke Suez nitubera ko ne Red Sea okirira mpola mpola notuka ku semanya manyidwanga owa Indian Ocean ebyamaguze bijja mu Uganda bitambula nnyo nga biitoko kati sawa zino wabanga wali olutalo mu chondo kya Buwarabu binzo kubanga tibigenda kubanga birungi simanyi government binegenda maso no kubanga ebigoberera songa temu kasera ke kamu abibye mfuna simanyi baba yimiride batya mukuruka saija ku nsonge eno nenga tukimanyi bulungi nti wakati mukwewera n'olutalo okubanga lugenda maso no kubanga lubinda binda tu labanga abasajja Buwarabu n'abasajja abamukwata mundu biwaye biwenja uru kuri Hezbollah Khatib al Hezbollah bona baga manti senga wabirawo kulumbibwa okuta koma eri banabwe nadale gwangira Iran bagenda kubanga bakubenziza mafuta okwetu olw'ekyondo kya Buwarabu kyonna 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 era nga buli lunaku egwanga n'ensi yonna egenda kubanga efirwa barrels oba ebigalani by'amafuta obukadde 12 senga wanabawo okulumbibwa eri eggwanga erimanyiddwa nga Islamic Republic of Iran naye wano wenjagala okubanga ntandika omulamwa ogw'olunaku olwaleero nti weobawo nga waliwo eggwanga lyoyinza okubanga ovayo n'obeera ng'osaasira essaawa zino oyinza okusaasira eggwanga erimanyiddwa nga erya America abasinga mugenda kugamba yeeyogeza ki ye essaawa zino eggwanga erya America litubidde mu buvunaanyizibwa obuyitirivu kiringa omusajja bwana jana agamba nti ze ni mayumba 10 mayumba ameka oba nfunye haki zange ziringa 10 naye nga ensawo goma nyiki eyinza okubanga eyitamu kati America wakati mu kugezaako okubanga ewambagatanya n'okuba n'obuvunaanyizibwa obungi saako okubanga ebiseera ebisinga ezeesuubiza amawanga ag'enjawulo nga bwejja okugaba obukuumi nga bwejja okubanga ebawa ebyokulwanyisa basobola okubanga betakkuluzaako abalabe baabwe n'okubatirawo egimu ku mikago munnange America essaawa zino kirabikanga ekigenda maso
kubanga kibatulamu abamu kwabo yatandika okubanga yambako wotu lulide ku mawanga agamu galabikanga gongedde okubanga gaji peko obuyambi obwensimbi obwebyokwerinda n'obuyambi bw'abantu obwa bulijjo humanitarian aid kati oba obitunulide ebyo byonna kitegeeza nti America buno obuvunaanyizibwa eyina okulaba nga ebukwasaganya nga byesobola okubanga ebiwandiika mu ndagaano y'olupapula olweru ne bwino omuddugavu tumanyiko endagaano emanyiddwa nga ey'amawanga agagwa mukago gumanyiddwa nga ogwa NATO 1948 nga sematala awedde owokubiri yasobola okubanga eteekebwako omukono amawanga ag'omu bugwanjuba n'amawanga agamu bwe balimu akambugu gasobola okubanga gagamba ati atujja kubeera nga tambulira wamu era ne bateekawo ennyinga ey'okutano mu ssemateeka afuga omukago guno ogwa NATO nti alikwata ku munnaffe tulikwata naffe ebitala ne twongera okubanga atumulumba kati essaawa zino bw'oba otunulidde endagaano zino mu mawanga agamu agali mukago gwa NATO n'agali ebweru w'omukago ogumanyiddwa nga ogwa NATO ogenda okulaba nga America obuzito oba akazito kaayo kasinze kubanga kagiteekebwako amawanga agali ebweru w'omukago ogumanyiddwa nga ogwa NATO nti tebalina nkolagana butereevu mpandiike nga egatta amawanga amalala nga galina okubanga kwasizaako amawanga gano naye America teyeesanga nga erina okubanga ebawa ssente erina okubawa ebyokulwanyisa wakati nga n'abakulembeza batwala amawanga gano kigambibwa nti ensimbi zino abamu tebazikozesa nga bwe zirina kubanga zikozesebwa bw'oba emyemuko amawanga ngaago agatandise okubanga galetawo embeera ng'ate America yeekanze ng'erina okubanga ebayamba eze baguza ebyokulwanyisa eze ebawa obuyambi obw'enjawulo ate nga naye baakubye bajjako mwe muli eggwanga erimanyiddwa nga erya South Korea n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Japan gana amawanga America yeewera nti erigayamba era erigabeererawo era erigakwasizaako era eze egalera mu byenfuna mu byobusuubuzi mu byokwerinda n'ensonga endala nnyingi eggwanga erya Japan nalyo yennyini kye kimu kubanga balina n'enkambi emanyiddwa nga eyeggwamu America erinawo enkambi nene enzibu bw'oba ogenze eno mu buvanjuba bwa Bulaaya ojja kusangayo amawanga okuli Georgia ojja kusangayo amawanga okuli eggwanga erya Ukraine naye nga tebannaba kubanga bafuuka bammemba mu mukago ogumanyiddwa nga ogwa NATO niye America yeekanga nti erina okubanga ekwata ssente zaayo esobole okubanga eyimizawo gavumenti ezo naddala mu kaseera kakazigiziki bano nabo balina abalabe baabwe ate nga nabo abalabe abo baggwanga lya America kati wotunulidde amawanga amalala kuliko eggwanga erimanyiddwa nga erya Taiwan kano kazinga ka China ekavunaanyizibwako okusinziira mu ndagaano ezaakolebwa wakati oba wansi w'omukago gw'amawanga agatabe ensi yonna yani bakakasa nti China erina okubanga erabira eggwanga erimanyiddwa nga erya Taiwan si ggwanga lyetongodde era China kekayita kazinga naye bano America olw'okuba nti ebawa obuyambi era yabawa endagaano egenda okubanga ebakuuma n'ekigambo kyayo n'ekibawa tuli bakuuma ne mubeerawo nga China tebasobodde kubanga ebawaŋŋamako China essaawa zino esuza eggwanga erya Taiwan bakazinga ka Taiwan kutebuuke era ssabbiiti eno tebasobodde okubanga tulaba kunaku olw'e Mande China yakulumudde ebyokulwanyisa n'ebyetoolooza akazinga ko konna ka Taiwan konna konna wabula nga kino kiba kitegeeza nti America kijja kugiwaliriza okujja eyingire mu nsonga zino esobole okubanga edifendinga Taiwan kati oluba lutalo lulala senga luba luseewo mu kaseera ke kamu bwe tulaba ekigenda maaso mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine era nakyo kisanze America nti ejja kusigala nga ewa Ukraine ebyokulwanyisa ebawa ensimbi ebawa n'ebintu ebirala biyinza okubanga beetaaga okulaba nga babeerawo nga Russia tisobodde kubanga ebawaŋŋamako wakati mu bino byonna kitegeeza nti ebyokulwanyisa byolina okubanga obawa olina kubawa bya bbeeyi ebyo bisobola okubanga bituuza omulabe kubanga n'abalumbi abeera wa bbeeyi kankwe ekyokulabirako bwe bamaze amawanga America geetali makambugu nago era bwe bali ku mbiranyiza okuba nti ani asinga mu byenfuna ani asinga mu byokwerinda ojja kusanga amawanga kumpi asatu agasookera ddala America yo yennyini Russia egiddirira ne China nga China ne Russia zo ziri ku side ewakanya America era ziruubirira America okubanga zigisuula ekigwa kaakati China webaako olutalo olwewakudde ku ggwanga eddala America lyebatakolegana America ejja kukozesa n'ag'omu buto ejja ebyokulwanyisa ebyomuwendo era ebyomulembe ebiriko esobole okubanga edifendinga ebitundu byayo bino oba banywanyi baayo likewise ne mu ggwanga erya Ukraine era bwe kibadde ng'America ekozesa ebyokulwanyisa byayo tulabye tanka ez'omutawaana nga zitusobodde okubanga tulaba koko eza Abraham ne tulaba Patriot Air Defense Systems ne tulaba Housers M777 n'ebyokulwanyisa ebirala bingi nnyo nga bi Bradley nga bikwata ekkubo n'ebeera nga byolekera eggwanga erya Ukraine wakati nga bigula buwanana n'America kumpi kubula kubanga tesigazzaawokko mu stockpile zaabwe oba materekero gaabwe ag'ebyokulwanyisa naye era kino kisigala kinywa America n'okubanga kigikama kakati ago nago tugaveeko tukwate ekkubo tubeere nga tugenda keera mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Korea gwali mwaka gwa 1953 era Korea n'esobola okubanga eyawulwamu wakati w'endowooza ebbiri ey'abakomunisiti ne bana abalala bakapitalisti okuli America Bungereza saidi endala ne saidi y'abasajja bana barasha n'abamanyiddwa nga abachina babayita abasoviyeti ebiseera ebyo bo nga bagamba nti enkola y'ekikomunizimu yeyina okufuga mu Korea ne balinga bagamba nti nedda enkola tujja kubanga tugikkiriza kati bino ne bireeta okubanga amawanga gano oba eggwanga lino erya Korea eryali eryawamu likutulwamu abomu mambuka ne batwala ekitundu ekyabwe n'abo masinga ne batwala ekitundu ekyabwe era mu mambuka eyo omusajja mukulu amanyiddwa nga Kim Il Sung nga ijajja ono aliko Kim Jong Un ate nga yazaala Kim Jong Il era tata wono kakati no yasobola okubanga afuuka omukulembeze eggwanga lino wabula bye yakola
wakati mukubanti gana mawanga gasi garanga gali kumbiranye no kubagana eranga buli omwaro ozanti oboli awo betuli funa amanyi amanji tuligenda tuno naye kitundu kya pechira no mulalanga gantu tuli funa amanyi amanji tuligenda tuno naye kitundu ekira katibo nabali awo abantu bo balowoza ndi kya kiri tukani baberanga basobola kubanga badown babera korea omu wabula endowoza ezilitambulira ke gwanga nyobe zinzo kutambulira ke gwanga lyo zisobola kubanga zibawo no kulabanga baberanga bali safe iribuga bayinga bili safe wakatinga bino nabigenda maso kati obo tunuli de kompi ensio nango jetolode choinzo ganti globally America elimu katuo kukulabanga ekuma abanywanyi nabe mikago nga bali mukasera akazibu woyogera kugwanga la North Korea tuyogera kugwanga lya wansi lya bulijo tuli kugwanga erine nuclear powered tuli kugwanga erine mizinga eji intercontinental ballistic mizo mizinga jimubona semazinga nga jisobola okweti kachibeta warheads agatwe agasobola kubanga munange galiko nuclear nga kitegeza basobola okusimbula mizinga ejo kati genda kumuzinga okumajidwanga ogwa Hwansong 15 16 17 jonna ji intercontinental intercontinental mulimu eja intermediate eja short range eja long range jonna jonna mizinga kakati omuntu nga aliranye omuntu bwatyo kitegeeza nti oba oli buterevu okulaba nga omuwa obuyambi obusobola okubanga bumukuuma kakati autuveyo tugende ku kinyuse sawa zino yegwanga erimanyiddwa nga erya Israeli sabiti ewedde nakugamba nti Israeli ne Netanyahu beetadde mu katu n'enkolegana yaabwe n'America n'egenda maso okubanga esajjuka wabula nga kivudde kuba nti obaoliawo Benjamin Netanyahu mu busungu bwayino olw'okuba nti tasobodde kuwa bantu kye yabasuubiza okulaba nga mukasera katono ngawe yabaga nti agenda kubasanyizawo Hamas ngabaze abajje mu Gaza era nga Gaza efuse ya mirembe neiba ku neiba tekisobose abawambe bawezezza omwaka nga bali mu buwambe wakati nga basiba basula bomu mu bitundu by'e Gaza nga era balemeddwa Israeli okubanga ebajjawo Nigeria bwe nenga esudde bomu zotanyiza kubanga obala bwoba obaze esaawa zino Israeli ekugamba nti yasobodde okubanga eta kumpi command ya abasajja bana ba Hezbollah na yesa wazino Hezbollah linga yatabusa obutabusi esa wazino ne ku weekend wakirabye mu kitundu ekimanyidwanga echa Galili abasajja ba Israeli babadde bali mukubanga bali amajega obusajja nabukasuka drones eranga kiganyibwa nti kyandibanga otalo no Russia yewingidem kubanga drones zino zasobodde okubanga ziyita mu bwengula nga tewali defense system ezirabye wadde obugombo okubanga buvuga kigambibwa nti bazikola mu technology wa optic fiber zijja mu kasirise era zasudde bomu abasajja ba Israeli babadde bali ku dining bambi bana bafirideo na yabasuba mu nkaga bagenze n'ebisage ebyamaanyi eranga kuno kwabadde kulumba Israeli okwabadde okw'omutawana wakati nga Israeli egamba nti mu maserengeta ga Lebanon ne mu kibuga Beirut ne mu nkingiza ebitundu ebiwerako ddala basobodde okubanga battirimbula basajja bamanyiddwa nga ba Hezbollah naye Hezbollah bulumbanganyi bwesobodde okubanga ekola ku Israeli bulabika ngaoba tebuberangawo mubyafaayo ne mwaka gwa 2016 olutalo lwebagamba nti lwaliwo amaanyi nnyo kubanga tujjukira nti Israeli bagikubanga ebikompola naye ebyamaanyi byasinga kubanga bikoma mu Haifa naye kakati tulaba ebikompola nga bisensera mpaka mu Tel Aviv ebimu bigenze mu Ashkeloni ebirala bikkiridde ne maserengeta kakati buno bonna obo obubazi buvunaanyizibwa bagwanga limanyiddwa ngeri America Benjamin Netanyahu yasobola okubanga ye yeewaggula America ebadde emugambako nga takyawuliriza wabula essaawa zino olutalo lulinga otandisa okubanga lumu zitoweredde batta n'abasigalawo teri abamanyi bwakuba ennyo bomu ne zigwa ensi yonna mu vidiyo mugamba lwaki otta abantu abatalina musango kati yafunye n'olutalo lwa ku magye g'ensi yonna bagita UNFIL UNIFIL banonno nga babayita batekawo eje eryakaseera erina okubanga likumensalo za Israeli ne egwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon era nga mukaseera k'ebiseera ebyo nti bali basajja ba Hezbollah bali bakuuma ensalo eyo nga bamaze okubanga bajjayo Yasser Arafat n'aba PLO abali bali mu kitundu kino ekimanyiddwa nga ekyo maserengeta kakati mu ndagaano yakolebwa UN yagamba tutekewo amagye agaawamu nga gaamawanga gansi yonna gasobola okubanga gakuuma ensalo eno olwo buli omu abeere contented Israeli nga teyeekwasa ne Lebanon teyeekwasa kakati Israeli mukola ebikwekweto ebyo maserengeta gyasobodde okubanga etiramu oba erumba abasajja n'amanyiddwa nga ba UNFIL kakati nogendo kakanangana kyo kigiretedde akazito kyawaliza n'omukulembeze wa Bufaransa amanyiddwa nga Emmanuel Macron saako kestama okugamba nti bagenda kuwalizibwa okuteeka ku Israeli akazito kokulaba nga tegenda kuddamu kukkirizibwa kugula kyakulwanyisa na kimu awo Israeli badde tetuuka nga wonna kugamba nti olutalo luno luyina kye luleetedde Israeli wadde ogulaba ng'erwanye ennyo naye amawanga gagikyaye ennyo obutambi ssaawa zino bwongera okubanga butambula mu nsi yonna nga bulaga Israeli nga esula bomu ku baana n'abantu abatalina musango saako abakyala n'ebikolwa ebikoleddwa kibayita war crimes abakazi abarepingiddwa mu makomera n'abasajja abarepingiddwa mu makomera abasajja bannaabwe biyongedde okubanga bisiga ekifaananyi kitali kirungi Biden yali alowooza nti kijja kuba kyangu naye nekimukaluubiridde nakunyumizaako sabiiti eziyise nti waaliwo ku yanokomba esowaani Lloyd Austin akulira ebyokwerinda mu America bwe yakubira Benjamin Netanyahu ne yewavu garante esimu ng'amugamba lwaki mwasse Hassan Nasrallah nga tubadde mukuteeseganya era nga tubadde tunatera okubanga tutuka ku nzikiriziganya abasajja bano balekerawo okukola obulumbaganyi Benjamin Netanyahu n'agamba nti we saw a chance
gitwade sola kubanga tumisinga ne tumujawo namuga kino titwaite chikanyizako kekasera kekamu Iran yerumbe gwanga elimanyitwanga ili Israel ne kuba mufezi wera kino ngenda kubanga nchikuwako kakano tuba tuongere kubanga tumanya lwaki zaita naba kubanga erumba Iran wachi buli omwa kyali mu bonkenke na byakwerinda na bwerinde mukasera kanunga namawanga gabarabu agamu gakyati demo kubanga gabako side jigagwako so birobyo nawo bobitunulide nti kiwaliriza America kuyingira mu talo lweta yagadde atenge gena kosa sente za muwa musoro irabye yimo ku Trump byakozesa mu campaign agamba nti Biden ayonona sente zo musajjo mu America omunansi ngabaziwa entalo ezitagasa America na agamba nti obalota lwa Ukraine waite lweta gisera singa yali yetu Rwanda bade wo urabe biri mu bitundo imanyitwanga ebya Taiwan yagamba ye China yandi muti date yandi wakudde rutaro burabe biri mu North Korea yagamba tibali bagenda kukanya ne gwanga imanyitwanga erya North Korea subulo kubanga wachiri erekerawo kubanga ewese byo kulanyisa ebyo mutawana naye ndagane eyo kwali kujja kwa Biden kakati bino bino bikosobanga ebyo kulanyisa erebi nzo kubanga bikosana ka ruwa kaba Democrat wakati wa Kamala Harris ne Joe Biden kati Joe Biden mu byafayo bya America teri president yali abadde ko mu America ngatawagira gwanga lya Israel wabula yesanze ngai no ku mira ni wala bange kifana ncha izi ayi kirabika bubi wakati nga America yiwaye byo kulanyisa mugwanga elimanyidwanga ya Israel katuba tu kyali ko ebyo esawa zino twagenza kubanga tufuna amawulire agongera kubanga Ageesigika mu mawanga gonago mu West gagamati Israel ebanga lye mazenge esura bomu nokoze ebikompo lebwera kodala kirabikanga ye waka wayinzo jika rubiri okubanga wakuma ndi abasajja ba Hezbollah enkumi n'enkumi z'ebikompo lebasobodde okubanga bakasuka mugwanga ya Israel biretede Israel okubanga ebyo kulanyisa ebitanso okubanga bidipletinga Air defense system zaabwe oba launchers zaabwe ezikuba emizinga gino zitandise okubanga zikendera eranga iza ite kyasobola na kubanga eweza emizinga lukumi wanono wengendo okubanga nkuletera katonotono masau ekifana nchengendo okubanga nkulaga Iran bo yalumbye Israeli Israeli yatugamete damage yabadde ntono wabule sawa zino amawulire garaganti Israeli air defense system zaayo zisobola okubanga zikendera Iran yakozesa missiles ebikumi biri nga bibiri ballistic ne hypersonic Esa wazino wogamati defense system zanso kubanga zi nafua. Yatanga tonsono kubanga tuchiraba konku gamenti Hezbollah katibaka suke bikompana nebigwa mu Tel Aviv kumpi masekati ga Israel wansinsiko kuva mu Lebanon. Bigude mu Haifa, Ashkelon, Ashdod, kirira wanseri okumpi ne Dimona. Nga mu Never team wao wakumira Dimona, wakumira nuclear kumpi ne nuclear mu chitu kibaita cha Dimona. Wonna wonna ebyokwanyisa ebikompana bya Hezbollah ne Hamas bigenda mazo no kubanga bitukayo. Kiwa chitegeza nti waliwe chitagata. E chitagata echo, chechile meseza Israeli okwanukula egwanga elia Irani mu bunnambiro oba nedda. Yoav Galant, minister w'ensonga z'ebyokwerinda yagambye nti kasera bosera bamaze okubanga bakanya bagenda kuwanukula Irani, bagenda kujikuba, bagenda kujibobba. Wabula obulumbaganyi bagenda okubanga bagikolako bugenda kuba bwamangu nnyo, bugenda kujikosa nnyo, bugenda kujiyisa bubi, egenda bufiringa. Naye olw'okuba nti bagenda kikola nga kyanjawulo nnyo, Irani tejana kumanya kibaddewo kitya era kibaddewo ddi. Kakati ne Irani neyanukula ne gamba nti ekyo munakikola tugenda kukubisa mu bulumbaganyi olw'ensonga okubanga tubakolako luli. Era bwe tugenda okubanga tukikola. Wetugenda okutandikira nga tuvudde mu kungula mu katono.